kano ke kabuga Nabuti nga kali kinnya na mpindi n'ekibuga Mukono. Olwaleero kakeredde mu kiyongobero ennaku wamu n'ennyiike. Buli mutuuze asiriikiridde nga yeebuuza ani yalumbye Juliet Nagawa ow'emyaka 28 ng'ali mu dduuka lye erya Mobile Money n'amukuba amasasi 3 n'anyaga n'ensimbi ezitamanyiddwa muwendo ko n'essimu ez'omu ngalo kw'abadde akwasaganyiza bizinensi nnyannambirira. Ekyo tekyabamalidde mu kubomba n'omunyago gwabwe. Bagenze bawandagaza amasasi okukkakkana nga gakutta ab'oluganda babiri, David Isabirye ne Godfrey Wabwire, nabo abaafiiriddewo. Tukitegedde nti Isabirye abadde kyajja afiirwe mukyala we emabegako nga muganda we Wabwire yajja kumubudaabuda. Charles Sajabi nga muvuzi wa bodaboda ku stage eno naye amasasi tegaamutaliza era yafiiridde mu ddwaliro ekkulu e Mulago nga kati Ivan Mugaru yakyali ku bwakatonda kubanga naye amasasi gaamukutte wabi. Akasattiro kano waliwo abatuuze abakeerabiddeko n'agaabwe. Zabadde saanga satunda kikanga 15 awo abasajja ne bajja babiri bajjidde ku boda boda sajja n'akookinga emmundu nabadde kumpi awo n'akuba owa Mobile Money ati abantu abasigadde ne batandika okudduka. Owookubi n'ayingira ka Mobile Money n'ajjamu sente, bwe yaggyamu sente ate owemundu yagenze mu maaso nakuba amasasi mu bantu. Mwana waffe omuto omulungi abadde yeekolerera tannazaala ku mwana yakamala yunivasity azimba azimba nnyumba ye tannaba gikomerera ne batuttira omwana yekka gwe tubadde tulina wano mu kitundu wa Mobile Money abadde asigamba. Omusajja olwatunuzaamu emmundu n'engwa wansi gwe nabadde naye gwe lyakwasizza ye n'afiirawo era nze olwagudde wansi yono yanguddeko bubbi. Endowooza nti naye oba yeetaasiza kumbe bali mukubi. Helen Namutebi abadde fanfe wa Nagawa wabula tayinza kwerabira bulumi bwe yayiseemu ku ssaawa y'envannyuma. Yatuse n'awanika emikono kati mukulaajana nange wenakubidde ng'enduna ntandika okumuyita ti Juli Juli nga ndaba bambi akola ki ngalaajana naye nga tewali akola ki nga tewali amutaasa. Kati nze neŋŋamba nti kampogane nnyo tomanya wanaabaawe sinaakola ki kyukakyuka eneebeerawo nagenza okulaba nga tewali nkyukakyuka yonna eriwo. Ono agamba nti okumumaliriza bamukwata mmundu baasoose kunyweza munyago gwabwe. Kati ng'ono omu agezaako okulaba nga afunye ebintu bino afune kuba waayingirira okutuuka ku Juli wansi bwe yafunye kuba waayita n'adda munda n'ajjamu n'ajambula Juli ensawo n'ajuwa omulala yabadde asigadde ebweru yasigadde bwe n'agezaako okwambula kabuuti asobole okubuutikira ensawo munda mu kabuuti. Jibuutikira munda mu kabuuti yajibuutikidde nyamala olwo bonna ne bamukyukira ne bamuddako munda ne bamumaliriza wansi we yabadde agudde. Abatuuze batubuulidde nti Nagawa abadde n'amaduuka ga Mobile Money amalala 4 era mu kiseera we yatemuliddwa ensimbi ezaakoleddwa wonna ku olwo zaabadde zireeteddwa. Tukizudde nti era omu ku balumbaganyi yabadde ayambadde akakookolo ekyongera okwoleka nti Nagawa aba amulumbye kuliko gwe yabadde amanyi. Boda boda etabaddeko namba ye yabatoloseza wano. Waliwo okubaawo ekikolwa ku bannaffe abasuubirwa nti balina ssente naddala ng'abaakola saaviisi za Mobile Money okutaasa obulamu bwabwe n'ensimbi zaabwe. Amasasi nga geesooza poliisi erondoola ekirwa yabadde mmita ntono nnyo ku luguudo luno. Kubanga patrol yasoose okujja yabadde ku junction town so immediately ejja eno. Adumira polisi mu disitulikiti y'e Mukono Fred Ahimbisibwe mweraliikirivu nti ebyokwerinda mu kitundu kyatwala ate waliwo abatandise okubifumitamu ebituli. Tusobola okusaasira ku batuuze n'okwetonda nga avunaanyizibwa ku sekyuriti y'abantu bano batusonyiwe era nsaba tukwataganye nabo tukole ekisoboka tomanya tuyinza okukwata abantu abo. Newankubadde Mukono erimu obumenyi bw'amateeka obw'enjawulo okusinziira ku poliisi ebikolwa ebyokweyambisa emmundu naddala mu bubbi bibadde tebinnaba kubukalamu nnyo. Kino kiviiriddeko abatuuze okusaba babateerewo poliisi ebayambeko mu kulawuna ekitundu naddala mu budde obw'ekiro osanga ebizibu nga bino tebiddemu kubeerawo. Abantu abazze kati otukolamu omulimu ogw'obubbi babeera n'emmundu nga ffe tetuzirina. Kye nsaba poliisi etuyambe etufunire poliisi posti mu kitundu maze okukkiriganya na ekyeimaani n'abatuuze bwe tusobola okuteeka ka poliisi posti oba ka posti. Abatuuze era bagamba nti motoka ya poliisi gye balina efuuse mugangatika nga tekyayinza na kuwondera bamenyi b'amateeka bulungi.
polisi yandikoze kimanyi teina patro teina mmotoka zitambula era nenkuba omulanga eri gwe kikwatako efunire polisi yaffe ey'emukono emmotoka ey'obuvunaanyizibwa kuba mmotoka gye balina eya patro nkadde ddala. Omuwendo gw'abantu abaddukanya amaduuka ga mobile money abatirimbuddwa kweyongera buli lukya, wabula poliisi ne bw'esuubiza bannayuganda okutuula abakikola ku nfeete eringa esiwa ensaano ku mazzi. Ebibuuzo ebirekeddwa okufa kwa Nagawa tebyawukana na bibadde birekebwa wakoleddwa temunga lino, okugeza kika ky'abantu ky'abalumbye omukyalo ono be bamu abazze banyaga awalala oba kano kakundi kapya. Omusajja eyabadde mu kakookolo ng'abatuuze bwe balumiriza y'ani, bodaboda eyabajje mu kifo kino y'ani, yabaffe lwaki tebaakuunye n'ensimbi ze yabadde abalekedde ne bagenda watali kuwonderwa, wabula ne bongera okumukuba amasasi amalala abiri okakasa nti takyali mu bulamu. Solomon Kaweesa, NTV, ku ssaawa emu.